tusobola okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Bayibuli egambye nga twambala omuntu omujja yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Obutuukirivu ne mu butukuvu obw'amazima. Mu butuukirivu ekyo kijja gye tuli ng'era kiteekeddwa mu maaso gaffe nga tuyina okutuukiriza. Tuyina okuba abatuukirivu nga tuyina gye tutuukiriza. Amina. Ibulayimu okuyitibwa omutuukirivu alina gye yatuukiriza n'akitambuliramu n'obwesige n'abeera wa mazima eri Katonda. Mukama mulungi. Kati gwe okuva luwalukuka eri abaalukanga nti bwe nalukuka nafuka mwana wa Katonda era ngenda kusikira eggulu, kubanga Bayibuli egamba abazaali ba Katonda be baana ba Mukama. Bwe twakkiriza Kristo yatuwa obuyinza okufuuka abaana ba Mukama, tugenda kusikira. N'oba nga tolina kyotuukiriza, ekibi bwe kibeerawo saatuukira mu busaatuukirizi, kikwetaagisa okutuukiriza. Amiina. Kigambo kyogera kitya mu maaso ga Mukama? Oluguudo luteekeddwa mu maaso ga Mukama. Bwe kaba nga kaguudo katono koyina okutambuliramu, toyina kusaatuukira eno kuza eno kigere, toyina kutambula nga oyina embaliga, ng'oyina kutuukiriza n'otuukirira bulungi ng'otambulira mu kkubo eryo Katonda lyakuteereddewo. Ono omwana wa Mukama atambula atya? Ayambadde ekifaananyi kya Katonda mwe yatonderwa ekyo. Kati n'oba ng'olina ky'otuukiriza ne mu butukuvu obw'amazima. Amiina. Ne mu butukuvu obwaki oleme kubeera mulyake munnanfuusi olokoka wano kubanga bw'ojja wano gamba ti nze ndi mulokole ate oba nayatula naye nga waliwo ebigaanyi, waliwo ebikulemye. Mukama akumpera omukisa. Yimirira ku bigere ebyo. Ensi tulina okuva mu kifaananyi ky'ensi, waliwo ekifaananyi kya Katonda kyayagala oyambale. Gamba Mukama nti olwaliro ndi mu maaso go, neetaaga gwe Mukama, neetaaga okukyusibwa okuva olunaku olwaleero, neetaaga okwambala omuntu omujja, neetaaga okubeera nga gwayi Mukama, kubanga ndi mwana wo. Weebale Mukama olw'ekigambo kyoyogedde gye ndi, manyi kirina amaanyi okunkyusa. Baako ebigambo by'oyogera yakukola mu kifaananyi kye, naye gwe olw'obutakkiriza kukyusibwa, olw'obutakkiriza kuwaanyizibwa, Katonda talabikawo w'oli. Neetaaga gwe, neetaaga gwe Mukama, omukono gwo gugolwe gye ndi, nze ndibumba mu maaso go. Mukama onkyusa olunaku, kubanga gwe maanyi gange, oli kisa kyange. Nyambaza ekyambalo ekijja, nyambaza omuntu omujja, nyambaza omwoyo wo Mukama, kyusa obulamu bwange omwoyo wo atuule munda yange. Weebale kubanga okikola, weebale kubanga okinywe. Otambula eri obulamu bwaffe kubanga gwe wekka omubumbi. Obumba obulamu bwaffe Taata. Omwoyo oyo ayi Katonda ng'akaba nti Aba Kitaffe, leka atuule mu buziba bw'emitima gyaffe, atuwe okukyusibwa, kubanga olunaku bw'anaayogeranga, bw'anaagabanga nti Aba Kitaffe, naffe tunaayaayana okufaanana gwe Mukama Taata waffe omulungi. Okubeera ababo ab'envuma Mukama, eggwanga eddonde, ekika ekitukuvu, Kitange tuwa amaanyi ago agakyuka, ag'okukyuka gatuule mu bulamu bwaffe, tubeere abantu abakyusibwa. Weebale kubanga okikola. Omwoyo wo lekako embulamu bwaffe atulungamye olunaku olwaleero, atulungamye ebigere byaffe, entambula zaffe, endowooza zaffe, kubanga Mukama wange Yesu wagamba togenda tuleka bamulekwa, ogenda tuwa omwoyo omutukuvu, agenda tuwanirira, agenda tulungamya, agenda tukulembera, atukulembere mu kukyuka kwonna, atukulembere mu butuukirivu okuva olunaku olwaleero. Era njogera buli muntu yenna ali wano, ekigambo kyo kiyite mu bulamu bwe okuleeta okuwonyezebwa, kubanga oyogera mu Zabbuli 17:2 otuna ekigambo kyo n'obawonya era n'obajja mu kuzikirira. Eri yenna alina okulumbibwa, eri yenna alina okunyikirizibwa, eri amaanyi ag'ekizikiza, njogera gy'oli. Va mu bulamu bwaffe, va ku bantu bano, taa obulamu bwabwe. Tamagenda g'omukazi oyo, tamagenda g'omusajja oyo, omukazi oyo ekimumazeeko emirembe, ekirondoola omwana oyo, ekikutta obulamu bwe, ekikutta efyuca ye, ekiganye obulamu oyizibwa. Njogera okusumululwa kusikama kubanga okikola. Njogera Mukama Kitange omulungi, beera Katonda waffe, beera amaanyi gaffe, beera ekyambalo kyaffe, beera engule yaffe okuva olunaku olwaleero.
leero. Weebale Yesu, weebale Yesu, weebale kubanga otuwonya, weebale kubanga otusumula, weebale kubanga otuzza bukya, weebale kubanga otwambaza ekyambalo kikya. Weebale Yesu. Era Mukama nsabira buli muntu yenna ali mu kifo kino ayina ebiweebwayo, ayina ensigo, ayina kyonna kyakutte, muwe omukisa ng'ekigambo kyo bwe kiri. Addeyo Mukama alaba omukisa mu mirimu gy'emikono gye, alaba omukisa mu nzigi ze, alaba omukisa mu baana be, alaba omukisa mu birooto bye. Byonna Mukama wange omulungi biveeyo, ekyo kye yasimba kitange kimeruke era kibale ebibala. Weebale kubanga okikola, wolere eggwanga ery'obulamu bwe. Weebale Mukama kubanga okinywesa. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo tusabire.